Abakuli amasomero go bananyine bongedde okuwanjagira gavumenti ya kuno eveye bakwatireko ku nsonga y'emisolo egibabinikibwa gyebagamba nti emisolo gino minene ddala egituuse n'okubagoba mu mirimo gino. Conscious Kitatanga yakulira essomero lya Rapha Primary School e Luweero ategeezezza nti emisolo nga gino egibabinikibwa naddala bo mu masomero ag'obwannannyini mingi ddala era nga giremesezza bangi emirimu newankubadde nga bakola omulimu munene ogw'okulungamya n'okubangula omwana w'eggwanga. Ayogedde bino ng'ayanjulira abazadde ebyavudde mu bibuuzo eby'ekyomusanvu essomero lya Rapha Primary School bwe lyakoze obulungi ne lyeriisa enkuuli nga ku baana 99 abaatuuziddwa 89 bayitidde mu ddaala erisooka. Baana baffe babadde ba mpisa nnungi kubanga empisa ennungi n'okukola obulungi bitambulira wamu. N'abasomesa baffe babadde beesimbu naye era bitusoomoozezza emisolo bitusoomoozezza nnyo n'okuwulirwa ddala okudduukirirwa ngaffe abayambako ku byenjigiriza. Bwayabadde agissaawa zino tugenda kuddingana ku ssaawa 12 n'amawulire amalala. Nze Tom Mulondo. Ago gigabadde amawulire ku 9:3 BT Pharma gakutusiddwako DFCU Bank.